感謝はあんていでと、あんならもがまたおりやめ。Senga yagenda maso okumulaga abantu abalala era wanono yamulamba n'okumulamba okusobola okumwawula mubako abalala. Ngatuse mu nyumba emikolo nga bwe gitambula obulombolombo wano mu Buganda era bamuwa emwanyi n'olwendo lw'amazzi okusobola okubeera nga batta omukago oba kiwandiise okumanyagana oba okubeera obumu. Echali kikakasizza nti bamaze okubeera nga bamuzaala bwatyo singa ow'ensonga yagenda maaso n'okubeera nga asosootola ekijjulo omwali n'oluwombo lwa Mwami Kisekka anti ng'amba omugole wa Rowena ow'ensonga. Emikolo jonne jonga juwedde senga owensonga munange nno yakomawo n'omuko Henry era wanonno yali awerekeddwako Helena Nanjago mpola mpola bayingira mu kidaala. Thank you.
Sengo wensonga eranga wano yamulaga n'abantu abalala abatali mu nyumba. Baby girl Rowena Owolo nako ngambo mugole mulinde bwacho yayingira wo mugoma siye bananga abantu banyuma nayo no mwana ya nyuma anti yayambala goma siya red omwali bupals wa gold obwali simple wanono natekako nechesibizwa obajiwandise belt eyali mu kala ya blue wa manajira yo dala obulungi bwe kubanga nebyo kweunda byali mu kakala ka blue akatono tono nga yingirawo omuyimbi Rema Namakula oba gwe wandiise mukyala Kenzo yamuyingizaawo era n'obuyimba bwe obusamusamu. Thank you.